Leero omuliro ogutannaba kutegeerekeka kwe guvudde gukutte amaka ga Munnamagye Meja Emma Mutezi agasangibwa e Nansanaganda. Kyokka Munnamagye ono n'abantu be musanvu basobodde okusimattuka okuli mukyala we n'abaana. Oluvannyuma lw'abatuuze abazze mu kiro ne bagezaako okuzikiriza omuliro guno nga tegunnaba kubasaanyaawo. Bonna kashedi obeddawaako omuliro bayiye petulooli. Naye amazima abatemu abatwokyereza pande Emma Batuse. Emma muntu w'abantu, Emma Meja, naye oyinza n'omukubolinga tomayina mayinja age gakolaki. Galina Emma musajja munnaddiini nnyo bannange mutusaasire mutuyambe. Abamu ku batuuze batutegeezezza nti omuliro guno gwandiba nga gwakolezeddwa abantu abakyamu wabula ng'ekigendererwa kyabwe tekinnamanyika. Omutemu yaleseewo ejjaketi nga ejjaketi eyo erimu ekibiriiti, essimu n'enjaga n'ebiragalagala. Okwo n'agattako ekibaluwa. Obukiiko obw'ekyalo security y'ekyalo ebeere ng'eyitamu kuba kakati abantu beebaka mangu nnyo tebasobola kulaba kiri bweru. Kati ate abasirikale abaali badde bakuuma nabo tebakola ki? Tebalabikako. Kubanga oli badde bijambia. Era wali waffe Eganda baatuwuninga basula ebijambia ne bateekamu gwe baagala banteekamu ne bagenda okulonda essaawa eno. Yes, ne tweteekako obukuumi obwaffe mu magezi. Banoonyerezebweko okusinziira ku mbeera bw'eri. Mukitundu muno temubadde bitoba bwebiti naye tekiriko kyavu. Era abantu bwe bati tebabadde mu kitundu. Akulira ebyokwerinda ku kyalo Nsumbi Frank Rumu wamu n'abakulembeze abalala bavumiridde ekikolwa kino. Naye bino badde ettima ly'abantu balina okutegereza kuba babadde batujju sinabakumanya kubanga basuddewo n'ebiwandiiko byabwe byetula okuwandiika nga bana batisatisa bye Masaka ebijambye byebasiddewo ekiwandiika awo afande osi tukifunye wekiri n'emundu zaffe zibaddeko tuzifunye katulaba zitandise okutwataakinga naye ate olwo mwana yingi. Noolwekyo nze nkubiriza buli bwe kikwatako ndowooza okutandika okubeera extra careful. Oboolyawo buli omu lwasobola okusaba ivi nga lubeerera beera ng'osuubira. Oluvannyuma ebitongole by'ebyokwerinda nga bikulembeddwamu Lieutenant Abdallah Matovu bazinzeeko amaka gano okunoonyereza ekiviiriddeko omuliro guno era abantu abasangiddwa mu kifo kino babalagidde okusooka okukyamuka. Saagala babasindiikirize mugende mirembe nga tebabasindiikiriza. Ayitawo mu kkubo lye tambula ogende, ayita eri ayita wagende, tetugenda kumukwatako naye gwe tetaaga emweri yeeno. Bwe oyagala okujja wano olina okuba nga otambula n'omukyala owa wano nga bwe mba mulina bye munonye ng'ate oyo alina obuvunaanyizibwa so si gwe nti ate nze bantumye. Ebibadde Nansanaganda bwe tweyongerayo n'amawulire amalala omukulembeze w'eggwanga yoli.